Atamatu ye omukulu Bobi Wine oluvanyuma lw'okwongera obunkenke eri gavumenti y'omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni ate kyaddaaki ye omukulu Mao yavuddeyo n'awa Tibwabura amagezi n'amugamba nti kituufu kiri nti gavumenti yandibadde eteekawo kye bayita travel ban eri omukulu Bobi Wine era mu mbeera eyo trips ze zisobole okuba ng'ate mutu ez'ofuluma eggwanga zonna zitaataaganyizibwa nga takyasobola kugenda mu bazungu olw'ensonga nti influence gy'alinayo nnene nnyo influence eyo etandise okukosa eggwanga erya Uganda. Era mu mbeera eyo n'agamba nti omukulu Bobi Wine alemesezza ba investors oba ba tourist okujja mu ggwanga lino okubaako omusimbi gwe bateekamu oba abamu ba donors kw'otadde ba investors. So Mao nga suggestinga nti Tibwabura alagire bamuseeko travel ban nga tasobola kufuluma ggwanga omukulu Bobi Wine. Tulinze tulabe ate matubo bye bagenda okumaliriza nabyo nenga ensonga zo zeyongedde okwata wansi ne waggulu PROJOURN Media.